nafute kukole enchebe nga tekuwedde neŋŋamba nina okujja kumbaga nengenda okufuira omugole nanga nti amaga yati yanca so tize olwomukwano gwenyina ne kulusuumuona saalize kubanga nsiibi wakanga nina emirimu mingi gyenkola waka omugole yatobye nze mbadde njekulya leero lwaki nzizewa tuli mu nsi erimu obukyayi tuli mu nsi ngaomuntu akusekera naye bwafuna omukisa kuwa obutwa tuli mu nsi nga waliwo kamera ezituli maaso wa naye nga tezazefuna mawulire malungi zinoonya kafu akokuwandiikako e uganda gikola ki etambulira dokitoro yajja mukwabya olumbe lwa taata wange masaka mayiro kinaana okuva ekampala ensonga endeesi nzize kusasula kyekindeesi n'okumulaga nti ndi mukwano gwepaka akalwalikujja mu nsi muno bwe yantegeeza embaga ye namwagaliza bwe kirungi okwanjula saasobola kukubeerako nali bise samuel okusalamu nzije leero ng'omujulizi okubeerawo ku bantu abatono abakwagaliza ebirungi bantu abamu baliwano banoonya nsubi basula mu night prayers baleekanira yesu naye nga balina omukyali kunti basala ebirundi mwenda naye nga tulokuwa omuki ensi gyetukolaki ekyokubiri nzize kusaba bana abantu bajje mu bulamu obwo bannamawulire bajje mu bulamu tibamanyi nabamanya bbiri mukaaga mu bantu abafuiddwa mu uganda nange nkwata kifo naye katonda yampakoleka mu mateeri kifumo kyoyinza kunkuma nekinsuula wansi nabadde ku media house emu nga bakritisizing okwanjulaawo nayogera kino era akukritisizinga bwomutunulira yeetaaga kuyamba
mwagala nenga gyenkomezza alla bateremu n'obuki n'obwavu. Ekirala sekwebaza oli mukyala ngaowaanyi waliwo abali bagala okujooga nawe lubalaga ti oli muki mubeere bantu balwanyi ensi abaki tuli mu nsi tuli mu nsi nga muntu akujooga nayagala akujoogere ne mumakaago. Facebook nebuuza what's on my mind kindi kumbaga ya Dr. Kuzuri nebakuma nyoko ateza akuma kupejesi kolaki I don't even know him. Yes, it was it. Ichi ya katunda wa alisalamu tuwe tujio kwa kusiko yu tujio kwa lachi. Baka zino kwa hivyo kia hivyo na mtu tuge na kuhogele kusana kwa lachi. Kuhogele. Mbasara hawa tumenaba zewa mfuneti saa. Banangu uchayuni wa Uganda mtu. Hawa mtu katusoka na kukweleza university mwenegea mchutu mmoja. Muna muna mwibani, you don't know them. Olu chayi mkulashi. Olu. Bamama bali wa mbasawa ukendezi obuchayi obutadde mubana. Ensongero ya mani nyo abana generation na rabibiro the age of 30. Bakuzenga bali no obuchayi tobitwa obuchayi na chitafe fia ina bachala musamu. Bamu yali a true pan-Africanist. Kwanga yemi kwa huya zaalawo. Uganda, mwakwe, mwavandi, mwasonga, mwivuwa kwaji. Neto wakusikuwa anga wana wako. Nga yukati hakile nocho lumana mama uwe mungyo no yaani. Neka kati awanti ba mama usizo uchayu wana. Ote nkanika. Neko kufu nye uta kwa takana na tata wabana. Honestly, to transfer ingeno anga wichi wana. Kubango chai kwa siku mwana mwanzo kumaliza na yukamisho na jini wa yuwa Oba presenti kwe kwanga. Abade wapu laka mama la gana. Ulide wapu na opportunity mkamba na chajia kuita mchi. Mto isomba saba. Ba mama wa kumisha yuwa mama wa siku kusike kikyo nchimani. Kama ni sebe. Sebe kukusa kula mire. Yokita. Hii. Sigama wa sanja wa. Baya wa yuwa. Mehama sanja tibati hapa kuchi. Wachana. Kuli miezi sanja mkule surprise. Kusulimu serena. Zishira chungi yezu na wadu mistiwi. Choko na kujia kwa wadu mekodu. Hapa tunewela katatanda kakuni hapa kumi. Kwa mfani sole kubwa yu sayi kiemi. Hii. Sigama wa sanja wa yuwa. Ngama wata hapa zaiti. Hapa tazi. Chesuri sija yetu. Hii? Ndati kwa nwa maa kwa nwa chana kwa nwa kwa nwa kwa sana. Hea? Hao kwa mziki kwa sida baka. Chichi ya higa mchino. Mwurusu opportunity zina kwa nifu ya mwa. Siba teze. Na ye. Kwa mwani kwa nwa mchana kwa nwa. Mwani au kwa kwa nisi. Zine. Nama teku na kukua mula. Wadako wa kwa Allah. Ni hiva hanyo kwa hazi ya wa zina kisi kwa lasi. Hei. So kuko. Mwani nasi. Mwana bidi. Mwani ya kuzari 2014. Hii ya kari kuko. Mwita mwani. Tute tuki mwani ya zipa fiu. Akulichi. Tenye kwa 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 Kurani, sika batuino kulani ila machi. Hakachana. Inako kuli mchala mbuiwa na mwonyo mienyo wa kubile mchi. Mungayo. Haina. Kurusumu kwenye kaini tetonda mwino mbunu wa kubie mbecha chako zechi. Hakachana mwino usiku ulukube mbecha kwa kora chi. Kawela mia. Mwoyama na kwa kwa zechi. Mwanya doki chati sawa suso kuda. Yamba ya uyo kwe uwala ya unyumba. Cheka mwesu ye nyimba. Neku mtila mtile zafi, mtile mtile zi Yesu. Yesu wa mkanisa. Mwopri. Ewe chale ya mani, I've had issues with the friends who are married. Nga
bakugambe kikiki bakaba balina okupenga yiridde mu kuntu bigenda mulabikuuki kwezi bwebibawaka ku maca n'ekusala kukuba okunyirira kikakatakukuwaki ate sikusala nnambakuyirogiza bawekikakatako nebakusala ngaotunulanga nga gana amaje galuganda agalekuoko okwitamuki tomanyi mukisa katonda gwaleeta kuolwo fuluba nga munyumbayo ngaolisingo sigata bafumbo wabaosimatwala fuluba zinfuyaetumitiyoes ngaofananamuki mwanyinazeuli byebyo kamalirizebwe mbagaliza kyemunjagaliza abayo ogambye ekyayisa omukwano gwenyina naani kyekyo piriyod balinamuwerera bino bebaza bana muzinye bulungi abawala era balikoogisaze kati bali okubakumula social media mumpulira kyetugenda okukola abaffe tetuli bantu bavandi mutwava mitale eri abamutumwagala kuwulirayo naye tuli wano paka ensigo ekolaki eriyeoyaaosaalifujjaanogojjosokaokolaki okuva tujja kamayinja naye nte mutandika baneaaatugo erawenekona katono ate ngenda waka tokola bansabye njogerenkoleki ende nyanemukwano gwange atuse kwera byatudde mu nsonda eyenjamubuzako brief naye bakagaliza buli kirungi ku nsigo bannamuli baganda yabe babembaga ne bayinziza ngaobaku mizigojo obere bulungi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku siteegi osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa whatsapp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako